tujja kuddanga biri mu lumu omwezi ogujja 21st March batubuulire kyeki ekinaddako kinzwa kuba nti bayinza okubanga bamaliza okunoonyereza nga tugenda mu kkooti tugenda mu kkooti tetulina mutawaana tujja kusanyuka nnyo kuba nti ngaba n'amateeka tufunye omwaganya okuba nti omulamuzi gwe tubeera naye buli lunaku nga ye mulamuzi fe wa lawyer ate kati afuse mujulizi bw'abalobooza nti twamulebula oba twamwambula ku luno yagenda okweyambula ye kennyini mu lujjudde under what they call cross examination olunaku tululinze era twebaza Katonda tufunye kyetubadde tusaba buli kaseera okufunayo omu ku balamuza neewaayo asitule ebibi by'abanne tusuubira nti ebbanga lye tugenda okumuwa lye twamuwadde okukomawo nga 21 March lutumala era wanaakomerawo okunoonyeza kwaffe kujja kubanga kuwedde nga ne fayiro emaze okwekenneenyezebwa ofiisi ya Director of Public Prosecution oboolyawo tumukyaginga nenembe n'emisango gye yakola mu kkooti.